gwogamba nze mukodyo waabwe kino ekizze ndo wansomesa kino naawe nekisembudde lula nze zongambye nga zigeze muwa kiraba wekijja omwana mugambe anfunire ku kawawu wamma wali anti obutayasa naye akawawu k'amazzi awo oba kawo kendese wali yangu bura kwata okikube kireeda bura Calicuida! Eta kiteeke mu era balina ettaka lyonna Ura mpaka ukawauko kasimamia wizako funaka kampuni wa ndio kurobo chimpe kabadde mazzi katono nnyo alimba yadde byekwata era kigividdeko n'okukyamuka wewe katono nnyo kakano ojjeko katono nnyo naawe olaba layini eno nga weebeera bwetekameka kanusu 10 naawe kuleta musasamaza osasamaza babali ngenda kulaga obulidde ngenda kulaga ogenda okakasa ego twagenze wali leka tumalirize ngenda mulagako
Teka yuko chiko. Migusayo busa. Nashoka kwambaza side gye tuliko. Babinudde. Tulyoke tudde waggulu. Kati abe chiko bya kisadde eno ogyendi. Kasaidi yeyambadde yavuddeyo. Tuzeya natuyane tuuli. Yabawulidde. Njagala ssente akantu katono nnyo njala kuvaawo. Alowooza mbadde sobola kagula. Fune kapya. Lete chikoonako. Gwe baba genda oleetere ekikoonako. Genda oleete kayondo wali. Tinkise kubanga pira mu kati. Ni musanda banga genda ngo de kayo lugato tugende nga tumusike kitulabe. Lete ekintu kyabadde kuno. Kuno kagudde waka. Okatambula. Nga kisigaddeko kantu kitwalirawo kojjayo. Betangira nsibayo kino. Ndowooza buli omu ajjukira kyakoze kyaba atandikirako. Kigendagendayo mangu sho. Buli omu anywezeza. Twebase nga buli omu olugalo gye luli. Muteeke engalo. Boto. Tubenga bayimusaamu nga ngalo gyezi. Teeke engalo. Bulungi. James tekankana. Kiseemu katidi. Kiseemu obutabe. Ababa yawansi era egendeddeko. Naye era kiki? Kino baba oba yakikoza ekyo kikaluba olukaluba kyokobadde ayagala n'okunyamba ku kyangu ekiki era abeho omuntu kagala kuyamba ekiki ende